Hey, abooluganda manya n'eddoboozi nga bulijjo William Nyende. Kati eno update kanjifulumye kwe mba mutandikira wiiki yonna. Eri heavy. Tuli ku nsonga zino ez'ennamirembe. Kindabikira nsigazaayo pieces za puzzle nga bbiri zokka. Puzzle ekifaananyi nkigatte kiggweyo. Naye ng'ate n'ezo pieces ebbiri ezisigaddeyo sizeetaaganye kubanga olwedde ekifaananyi mmaze okkigatta over 90%. Amazima ge galiwa, amazima ge gano. Dean Wakasidwo ey'e Namirembe, Canon Kisauzi, yaakagoba kwaya mu kkanisa emirundi ena. Omulundi ogwasooka yali ye yawandiika ebbaluwa eyagoba eyali kwaya master mu biseera ebyo, ndowooza gwali ku mulembe gwa Bishop Ssekkadde omwami Nkugwa. Yayita n'abakubeera w'amaanyi nnyo, ndowooza yali akyali ku ddaala lya Reverend. Ne bamujja e Namirembe ne bamutwala e Kasubi nga Reverend. E Kasubi nayo n'agobayo kwaya yaayo. Ave Kasubi ne bamutwala entebe nga Archdeacon. Era nayo kwaya yaayo n'agigoba. Bamujja entebe ne bamukomyawo e Namirembe Cathedral ku lutikko. Ye kwaya eri suspended by the dean. Naye yeegaana nti tasuspendingako kwaya. Nze nange njagala mmuchallenginga nti oba tasuspendingako kwaya akiteke mu buwandiike nti nze bannaye sisuspendingangako kwaya. Naye n'obuwandiike tewali tabulina. Kati kwegamba kwaya baagigoba na pokopoko ono w'amawulire, ky'ova olaba baayanguwa okubitwala mu mawulire. Omwami oyo current dean mu mwezi ogwa December agenda kuweza emyaka 65. Amakulu nti tugenda kubanga tumusiibula. Naye kaakano ayagala amalirize omulimu ogw'okumenyaamenya kwaya yonna gy'abadde, awumule bulungi nga kwaya zonna azimenyeemenye. Mu mwezi gwa December agenda kuweza emyaka gye 65 ajja kuba takyasobola kubeera ddiini mu bulabirizi mwamini Namirembe awo. Ono Bishop waffe Banja ali mu myaka egy'obukulu 6. Constitution era naye egenda kumutema, asigaze emyaka emirala ndowooza nga 5, naye tumusiibule agende. Kati abantu bano tebalina nnyo interest for a long lasting choir. That is number one. Number two, okumenyaamenya choir kobaane girimu abantu omu babiri abaami nebameramu omwami n'omukyala, sigenda kwogera mannya gammwe mwemanyi. Naye nga kobaane abantu bano babasasudde omudidi gw'ensimbi. Tuteebereza nti omudidi gw'ensimbi ogwo either guva mu money lenders oba guyita mu top. Guyita eri waggulu mu top ne gubatuukako. Kakati y'ensonga lwaki tebasobola kuwuliriza ddoboozi ly'abantu. Y'emu ku nsonga. Ensonga eyokubiri, omukulu Mpanga nga bwe namanyonyodde mu vidiyo eyawedde, tebakkiriziganya na mukyala we okuba nti basabira Namirembe. Omukyala era kyava abeera ng'asabira KPC ono ng'asabira eno Namirembe. Mu nkola eya Church of Uganda oyo tasobola kubeera mukubiriza w'abakristaayo. Ekyo kimu. Ekyokubiri,
talina o office yona yona jiyari ya holdings kanchokere wenti nti talina membership katugambe Fathers Union oba wabira wo ebibine ebibera mu kanisa oba choir member ebibina ngolaba omuntu ono abadde participating ekibine ekifanana bwe kitu tewaliwo any membership eri registered under his name wabula mu ngeri etategerekebwa bulungi baamulonda okufuuka omukulizi w'abakristaayo kati baamulonda okufuuka omukulizi w'abakristaayo baamusanga already alina ekifo ekyo wa deputy chancellor kati yali strategic nnyo n'alinda emyaka gya chancellor gigweko gigenda okugwako nga ali deputy chancellor ate era nga mukulizi w'abakristaayo Benna Mirembe ne bamwongera ogufo ogwokusatu ye chancellor kati owenna mirembe kugamba a holding a kumpi offices satu namba kubanga boberanga gwe chancellor ntebereza obo inane influence okulonda deputy chancellor kati a holding a offices satu namba kumpi omwami ono ye legal advisor wa bishop Banjo ekintu kwe kitambulira Conclusion. Bwogendo okwetegereza amannya g'abantu bano bonna abali mu kkobaane. Ekintu kwe kitambuliranga ne mwami Mpanga mwali. Bali ku payroll basasulibwa. Eyekkanisa. So nga ate balina n'omudidi gw'ensimbi oguva eri waggulu gwe baweebwa. Naye ng'ate abantu be baagala be baggalira ebweru be bawadde suspension. Bakola mulimu gwabwa nakyewa tebalina yadde ne ssente za transport oba eza lunch tebasasulwa kati awo mbuulira justice eri luddawa mwe mulooza mugenda kukola ebintu bifaanagana bwe biti ebijama Katonda abeere eri mu ggulu asirike atunule mwe mwabimbuulidde bino byonna tugenda kubalabisa we are going to expose you namwe mwenna abeerimbise mu kkanisa nga mwefudde abasumba mwefudde ba bishop tugenda kujjayo omusana omusana gwamme gwake nga bwe gutyo tulwanagane n'ensi n'esitaani n'ebibi temutuleetako fujjo lya kizikiza wakati mu kkanisa Mirembe gya Mukama egisukka okutegeera. Gikuume emitima gyammwe mu kumanya Yesu Kristo. N'omwana we mu kumanya Yesu Kristo. N'omwana we mu kumanya Katonda n'omwana we Yesu Kristo. Ndoze bakyogera. Obutuusa nga mumaze okutegeera nti Yesu ye nannyini kanisa. Temugenda kubeera na mirembe. Bwe munaagenda ng'okwebaka, temujja kwebaka nga tulo. Tusanga mumaze okuva mu kintu kino. Enzikiza gye mutuleetedde. Ate nzikiza, teri n'omulundi n'ogumu yali ewangudde kitangaala. Basiibudde.